Amazaalibwa ga Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi owookubiri agemyaka 65 gaakwatibwa mu mwezi gwa Apuli ennaku z'omwezi 13 omwaka guno ogwa 2022 kyokola ekirwadde ekya COVID-19 ekyataataganya kumpi ensi yonna. Emikolo emikulu egyali girina okubaawo ku lunaku olwo tegyasobola kubaawo olw'okuyimiriza emikolo gyonna egyali gigatta abantu. Ku bigambibwa nti abantu abakunganidde awamu kyali kyangu nnyo okusaasaanya ekirwadde kya ssennyiga kolona. Kyokka bye ebikujjuko ebyenjawulo byasigala bikolebwa mu ngeri ya sayansi era nga n'emisinde gya kubaawo ng'ennaku z'omwezi 2 omwezi guno ogw'11 omwaka guno ogwa 2022 mu nkola eya sayansi. Era nga Ssaabasajja Kabaka wa Buganda Ronald Muwenda Mutebi owookubiri yasiima okuwubira abantu be okuddukira buli omu waana abaali mu kaweefube wa kwewala kusaasaanya ekirwadde kya COVID-19. Olwaleero Ssaabasajja Kabaka wa Buganda Ronald Muwenda Mutebi owookubiri asiimye n'ayanjulira wamu n'okutongoza sitampu ezigenda okukozesebwa Posta Uganda nga zino ziriko ekifaananyi kye ng'ebimu ku bikujjuko byokujaguza amazaalibwa ge ag'emyaka 65. Emikolo Jibumbujjidde mu luggya lwa Twekobe mu lubiri lwe olw'e Mengo. Kubanga ensonga y'amazaalibwa yasindika ba posta okukola sitampu zino olw'abaana abali wano bonna n'abali ebunaayira tukulisa amazaalibwa ag'emyaka 65 yogayogayi beene. Amazaalibwa ga Kabaka tegali kukubala bubazi myaka Kabaka gy'aba awezezza. Amazaalibwa ga Kabaka guba mulembe era buli mulembe Abaganda okuva edda n'edda nga baliko bye bagujjukirako. Buli lwe tujjukuza amazaalibwa ga Kabaka tujjukira omulembe Omutebi obwakabaka we bwaddirawo ng'ekyokulabirako. Ng'awerekeddwako omumyuka we owookubiri oweekitiibwa Robert Wagwansibirwa era nga yimonika w'obwakabaka buno obwa Buganda kamalabinna wa Buganda Charles Peter Mayiga annyonnyodde obukulu bw'ekifaananyi ekikubwa kati ku bwakabaka bwa Buganda nga kati kyekisinga okuba ekiganzi mu bugwanjuba bwa Ssemazinga Africa n'obukulu bw'amazaalibwa ag'empologoma. N'ensonga endala abantu mu Buganda ze baba bagenda bayitamu mu mulembe ogwo. Awo nno amazaalibwa ga Kabaka makulu nnyo seeri Kabaka yekka ng'omuntu naye n'abantu bonna abali mu Buganda. Mukama wange nasisinkanako bannakenya ne bagamba nti ekifaananyi ky'obwakabaka kye kisinga amaanyi mu East Africa brand, kubanga tekyetaaga kunnyonnyola. Bw'oyogerwa nti obwakabaka bwa Buganda ne bw'oba oli Rwanda ne bw'oba oli Tanzania ne bw'oba Sudan, kale Ssaabasajja yatukubiriza okusaawo emikago ekifaananyi ky'obwakabaka kibe kya mugaso okusukka n'ensalo. N'olwekyo tukola emikago gino n'abantu abalinga posta babaako kye batufunamu nga beeyambisa ekifaananyi ky'obwakabaka naffe ne tubaako kye tubajjako okutumbula emirimu egigasa abantu ba Kabaka. Wano asinzidde n'akubiriza Obuganda okwongera okukozesa n'okwettanira enkola ya Posta Uganda kubanga ekyaliyo n'alambika obukulu bw'Abannayuganda okukozesa sitampu empologoma zeetongozza. Enkolagana ya posta n'obwakabaka yava dda, tulina kugittukiza na kuginyweza bunyweza. Tubeebaza okuba nti nno enkolagana eyo mwongedde okuginyweza n'omukago gwe twatta nammwe. Nkubiriza Obuganda bwonna okweyongera okukozesa posta. Mukama wange posta bakyakola, omwaka oguwedde muwala wange yalina magunga eyo abaana bwe baabagenda okutuula ebigezo babaweereza kaadi ezibaagaliza obuwanguzi ne ngamba kankozese posta. Ne nkozesa posta eyo nnyini ey'Emengo, omwana kaadi yagifuna namuteramu n'akantu ng'oggyeko nako yakafuna. Awo nno nkubiriza Obuganda okwongera okukozesa posta era nkubiriza Obuganda bugende bugule sitampu eziriko ekifaananyi kya Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi. Kinajjukirwa nti bano era be baakola sitampu eya Ssekabaka Muteesa wamu n'eyakatalina Ssanga lya Mbogo ezaayongera okutumbula obwakabaka bwa Buganda. Nga ku mulundi guno sitampu zino essatu ze bakoze okuli ekifaananyi ky'empologoma kuliko eya siringi 10, ey'15 n'ey'omutwalo ogumu. Fred Kasoma ssentebe wa Posta Uganda agamba nti bagenda kweyongera okukwatagana n'obwakabaka bwa Buganda okulabanga bayingirako ne mu byobulamu nga bakwataganye bulungi n'ebitongole by'obwakabaka naddala ebyamawulire okuli BBS Telefina ne CBS Radio. Ssaabasajja, stamps zino bwe tuzikola zitambula mawanga gonna kubanga stamps etambula kubebera kubaasa etambula mu ggwanga lyonna nga teriiko limiti. Kidwa omukisa okuba nti tusobola okwogera ne tukomunikatinga ebiri mu ggwanga lyaffe ne tumanya n'ebifa ku mawanga amalala mu sitampu eno. Tukakasa nti enkolagana eno gye tutandise olwaleero ejja kusobozesa obwabuganda obwakabaka bwa Buganda naffe nga post office okuba nti tusobola okukolera wamu ebyobusuubuzi nga tugasse wamu nga tukoze sitampu zino zetukoze. Post office mu nkola yaayo eya EMS esobolera ddala okutambuza ebintu ebitundibwa mu bwakabaka obwa Buganda nga certificates ezikolebwa. Tulowooza nti enkolagana eno ejja tuyamba okusobola okutambuza ebintu ebyo tubiteeke mu bifo ebyo
amwanga kujigali. Omukolo guno gwetabiddwa kabakulu okuva mu kitongole ekya Ssaabasajja Kabaka ekya Majestic Brands, okuli omukungu Ronald Kawadwa Sentongo akikulira ne ssentebe wa boodi Robert Nsereko. Posta Uganda erina amaduuka agasoba mu 200 okwetooloola eggwanga lyonna ne bannamikago abasoba mu 18. Mark Jackson Kasule, BBC Terefaina, agesigika mu ddiiro lyo.